Rashid Ssenkima mwana akulidde mu bifo eby'enzigotta oba ghetto mu Mbalala, ng'obulamu bwe bwonna mwawangaalidde. Nze nkulidde mu ghetto, nva ku baana abajja mu ghetto. Nze nkulidde mu ghetto kuva mu myaka gyange emito okutuuka kati gye ndiko ssaawa zino. Mu mbeera mwe bawangaalira, Ssenkima agamba kati obulamu bumulemerere, kwe kusalawo kwekwata okuŋŋanya scrap nga kati yamubeezezzaawo ko n'okukyusa obulamu bwe. Nze naakatandika okuyiriba, ekisima kyakajja. Sijja kwesoma nnyo nti ate nali nkola bwe nti, nali nkola bwe nti. Aa, naye kati ssaawa zino nnyina akaduuka kange, ntunda buscrap, mbeererawo awo, nfunirawo kyakulya, ne nfunirawo ekyokunywa, ne nyambala obulungi, ne nsasulawo ensula. Obulamu buno ono agamba nti bw'otaba mumalirivu toyinza kubusobola, anti buli mbeera bagiyitamu kikomando ng'enjogera yaabwe bw'eri. Nze era nze sobola kugamba nti manyi obulungi bw'essuuka, obulungi bw'essuuka naakabutegeera kati. Nze ebiseera eby'emabega byonna sisula mu ssuuka. Kyokka ekisinga okubaluma kwe kuba nti n'abakulembeze wamu n'abakwasisa amateeka kwe bandyesigamye bonna babalaba nga batujju. Tebajja ne bakukwata ng'omuntu bwe yandibadde akwata omuntu mu mateeka. Bagenda ne bajja ne bakutwala ng'omuntu eyabbye emmundu, ne bakuyisa kale mu ngeri eraga nti gwe togiddwa mu bantu. Era abantu abo b'olaba abo abali mu buyinza abo, ekigambo ghetto kibayisa bubi nnyo. Mbu okumanya eno banyigirizibwa, batuuka ne ku sseeri ekomomma mu kulaga abakulembeze be bawagira, so nga lino ddembe lyabwe. N'osanga ng'oli ye bulijjo yakulinda dda n'agamba, wansi tulinayo abantu be tulinayo okukwata abawagira Nuupu biki, naye ng'ate Nuupu kibiina ate akirimu muntu nga nze. Nze okukeera ne ŋŋamba nti I support Bobi Wine, siraba gwe lwaki ate gwe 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 sitamanyi na gy'osula, gwe atamanyi na gye nsula, kikuwaliriza nnyo okugamba nti aha oyo temwesembereza. Ssenkima aliko banne be bafaanana mu mbeera, anti bonna ba ghetto youth nga bwe beeyita, era ng'embeera eno mwe bawangaalidde. Mu kiseera kino ng'eggwanga liteekateekera akalulu ka bonna ak'omwaka ogujja, bano bagamba nti bannabyabufuzi babakozesa nnyo okuyisaawo ebyabwe. Mbu kyokka bwe bamala okufuna obuwanguzi tebaddayo kulabikako. Bo bakoma kujja kutuggyamu bigambo byaffe na kufuna bo bye baagala ne bagenda, naye okutujjukira kizibu. Era wali bw'obuuza omwana wa ghetto yenna ayinza okugamba nti nze munnabyabufuzi namulabako ng'anoonya bululu. N'osanga omuntu akuteeka mu kamera eri ye n'atwalayo birala. Era nze ky'ova olaba nze gwe wazze bulungi, nze tojja na kikamera kyo bw'oti ng'okinkute ng'okinteekamu. Kuba mankimanyi era bya afere, eri bagambe batuyambye ng'eno tetulina yadde n'ebibiri by'omuntu bye tulabye. Bagamba nti n'ebintu bye beetaaga mu bulamu obwa bulijjo gamba ng'amakubo, amalwaliro n'ebirala bo babikonga lusu. Ndabayo oluguudo, nnyinza okugamba nti wano waliwo bakansala abasula wano ng'aba, naye balinga abatalaba kkubo, emiti gigyo gyabalema okujjawo. Tetunnaba kulaba kintu kyonna kujjako okumanya nti yo weeri oba weebali. Ebintu nga bino mbu bye bisinze okubalemeza emabega ne kibaleka mu bulamu obwesudde okuva ku bw'abantu abalala, ekibakyala n'okwenyigira mu mize emibi ssaako n'obuzibu obutali bumu. Nga tubeera mu byakweyiiya, atasobodde kukozesa magezi mangi kubaawo, n'osanga nga abaana babuwedde ne mu ghetto, abamu babakubira eyo, abamu baba bagenze kunoonya oba mmotoka zibakubidde eyo. Baagala bateerwewo ssente eziyinza okubayambako okufuna entandikwa n'abalinawo bizinensi obutono bwe betandikirawo okubwongeramu ku ssente batambuze obulamu. Oba se baba bataddewo ng'essente ng'ezo, abalala ne bazikozesa, basobola ozikozesa bizinensi mwezire z'osobola okukola n'okola ki, n'okola ssente n'ozizza naye nga teziriimu magoba. Kati bagamba nti nga balonda abakulembeze ku mulundi guno bakutunuulira nnyo abo abatali bubi mu mbeera ya ssente okwewala abayingira ebyobufuzi okwenoonyeza ebyabwe. Then twagala abakulembeze aba serious. Ndowooza twandyagala abakulembeze abalinamu ssente zaabwe. Ewuliriza obulumi bwaffe oba ebituluma, ebiruubirirwa byaffe. Sigamba mbuno tuli mu ghetto twasoma, tuli mu ghetto twasoma naye ng'emirimu gye gyakola ki egirimu amakoona. Mbalala ng'ebibuga ebirala naye eri mu ghetto nga zino zisangibwa mu bitundu nga Kisenyi, Ruti, Kakoba wamu ne Byafula.